bannange mwebalire mu mpaka kisakano okwogera ku muyimbi ono cause omuyimbi Sophie Nantongo nze omu ku bafanzi bayilawe ennyimba ze zinyumira ate nze ennyimba bwe ziba zinyumira era nkiragirawo nankola ka challenge nankongeramu so Sophie tewali nsonga lwaki temujja muwagira kuba alina omuziki ogunyumira abantu alina omuziki ate kuva lwe yatandika okuyimba ennyimba ze abakulu abali medium n'abato bazinyumirwa ensonga lwaki bazinyumirwa mbeera nnyo mu TikTok nendaba abawala abato nga bayimba ennyimba za Nantongo naye nga bali emyaka 23, 24 kitegeeza ki ti music we akola statement. Sophie natandika nyomu bwe natandika naye ku bawala betwatandika nga tuli buwala tweyiya tutandika butandisi naye Sophie akumye omutindo ne discipline okuva lwe yatandika paka kati siwulirangako Sophie tebagamba nti Sophie ayogedde kino Sophie kino ebitamukwatako tabiyingiramu era ensonga nnyingi nnyo nze lwaki ndi wano ku lwa Sophie tubeera nnyo mu mbeera eyo gamba kandi bize kiki naye nga mu mitima twetegeera tweyagala naye tetulina katijjo era temugenda tulaba nga tutijja ne Sophie yakyo ekituufu temujja kundaba nga ntijja bannange Sophie tugende wano tugenda kuba buli omu ali bize twakula tulina obuvunaanyizibwa twazaala abaana bakuze kakati ogwo omukwano gwa katijjo oguba gwaki tuli bize bannange kyova wali abaneeyo ababalooza oba ayirine Sophie tebakwatagana oba kitegeera naye sikedu yaffe tetukkiriza kutijja naye nga mu mitima tweyagala ate ne lwe twesanze tutijja so ekyo bambi Sophie webale kukuuma mutinde era nkiddamu Sophie olina respect abakyala abasinga kitulema goge mazima kigaana olw'ebitaze ebingi naye Sophie okumye respect from day one. Music industry togiswazizza mu byonna Sophie alina respect n'ekirala Sophie y'omu ku bayimbi abalina ennyimba y'omu ku bayimbi abakyala abalina ennyimba ennungi nga nnyingi ate nga nnungi nga buli luyimba lw'oteekamu olumanyi so mbadde nsaba abawagizi aba music we Uganda tewali nsonga lwaki Serena temugijjuza ne bafika abalala ne baddayo nze nnina ekirowoozo bayatadde wafunda mutuufu Sophie has music bannange Sophie alina omuziki ebyaddala alina omuziki era y'omu ku bakyala abali mu industry nga music amulina era nkoola abantu mwenna ennaku z'omwezi nga 2 ogwokutaano mujje muwagire diva ono kuba omuziki agulina nze ng'omu ngenda musapootinga era ngenda kubeerawo nnyo mbeebaza nnyo MTN
Thank you for supporting Sophie. Mwebale kumanya music, mwebale kwagala bayimbi, mwebale kwagala music mulungi. Mukama abakomere. Ku bigambo byogere tutuyinza kwongerako okunyonyola Sophie. Naye kali kanyumidde nnyo temutijja. Naye ndowooza mujja kutigira ku sserere lya bbiri. Guys, sigenda kubaluisa. Happy to see you. I'm also happy to see you. Happy birthday to you. Sky Soldier. Kama yuzungu. Yadeno. Wanamanya luzungu kwa hivyo. Tuogerera luzungu lwe. Mbona asoma dini? Mami designer Mulamba. Olomuzana Mulamba. Chala Mulangira. Chala wa Mulamba. Chala Mulangira. Omuntu alina essimu y'omumukuba buli eyesiga essimu yantaaginga olina ssimu Abana bakutonozaamu ayiteera abamu. Abayiteera mubewa. Ibra muno olesa amaanyi. Mati mtukwata kifaananyi bireke. Mati